avudde yagamba mbwakakazi ezo audio ziwulira mbukayina amasira mu mana mukwano owuliriza ebigambo bino nze ne bwona mpemula mwe mwamazaawo dda toyina kyosobola kunkola kino nkikugamba I've been quiet for a very long time wano ku internet abantu bemulabanga abasirise be bakyasinza okubeera ne backup n'abanene bwe mulowooza nti no banene batuukayo neffe tetuzoganya abantu nti olw'okuba nyina abanene Timo wali ompuliddeko nga nyina gwenzoganyiza ne ngamba ngenda musiba omanyi abantu wano be bankoze abantu n'otuuka ne mu location ng'omuntu yamaze okukola ebintu naye nga waali n'omuleka Timo wuliriza ebigambo bino nze saagala kummanyira when it comes to my child she has never been my friend she will never be my friend abeere mu ssaako ze mbeere mu ssaako zange emyaka gye mmaze wano sirina muntu gwe nali nnumiza ate nga bannumiza to the core nze ate Timo sirina kye sitalaba videos abaana zonna basobola zireeta oyo omukazi yanfuula akamere k'okusolo tikuli kumakya buli lwakeera naye nga nali mukoze eki nali mukoze eki okitegeera naliko mu kaliyoki nabo nti bwe natuuka nze ne mbayitako sibeerangako na mu regimu yaabwe sibeerangako na mu ssaako yaabwe omukazi anfuukidde ekyeneena vuma baali bwe mwetwala kino nkikugamba nze toddamu kummanyirira mwana omwana wange mwesonyiwe tokiddangamu va ku mwana wange omukazi omukulu emyaka egyo gyonna noyimirira n'ogamba omuntu yeegatta n'omwana we shame upon you shame on you tasobola Allahu akbar ngombiko otya aye owulira nodda ku mwana wa munno n'ovuma Timo wuliriza ebigambo bino okumanyanga that woman is very delusional omwana wange ayingiriramu wa Black man talina na byategeera mukwano owuliriza nze siringa boxinga mmwe era kyova olaba era weewuunya nnyo okulaba nga mu that call temumanyira nze mundeke life feri yawa lwaki avuma mukazi wa wizo Timo listen saawa zino nyina wendaga naye I want you to understand abantu tebatwala my silence for weakness wano buli muntu yenna mmanyiira nyina ekyomuddamu buli omu nyina ansaze buli omu gwe mulabya anyingidde n'ensirika sirina nze gwe nsobola kusirika just lwakuba ntuula n'empimamu ne ngamba ono tali worth my reply oyo mbadde nyina omunnyonnyola I don't play when it comes to my child Black man oyo mwagala nnyo ate kino nkikkaatiriza nga nkiddamu tosobola kunsiba Allahu akbar tosobola abaana be baliwa baba be baliwa no akaana kange tuli mu bintu byaffe abantu bakungubaga abantu bali mu nnaku bireeta diversion abadde ayagala kulya mugenzi what is wrong okwata otya omwana wange kati naaludde ng'ayingira omwana wange ne ngamba kamuleke leero kamuleke mbukyavala yazaala akaana akakonziba Black man omumanyi gwe gw'omanyi sente ze nspendigirako oyo omwana omanyi how much I spend on that boy do you know how much I spend on my baby omanyi how much I spend on that boy that is a golden boy oyo golden boy tomugeza kubuli obubwa bwammwe obuli emikene don't tell me shit saagala nze kuddamu temuddamu siri mukwano gwo ndeka omukyalo oyo anyingiridde emyaka ena nga mukyali mu Uganda teri agenda kutiisatiisa wuliriza ne bwemba siri wuliriza abaho ne bwemba mbaawa nobody can intimidate me because I know my stand I stand my grounds and say she cannot ate tugenda kupika guno omuzanyo okulaba paka gye guggwera kitugenda lwaki omuntu waba ajikiriza omwana oyo amaanyi agajja wa mwana ate n'amaana atukwata kati nze nkulaga kino ku luno njagala tukipike teri kukizikiza nabe bwakwata Shira Price obadde okimanyi nti ne Natasha ayagala nnyo Shira Price oba tokimanyi mukwano nze ndi wali eri kino kuwa kyama njogedde erinnya Natasha omwana wa president wuliriza nze Timo nali mumizaani njagala kulaba amaanyi ga furufiga gye gakoma wuliriza Timo sirina muntu yenna gwe nnumya nze njagala munnyingire nga bwe mwagala temuddamu kuyisa linnya mwana wange mu kamwa
kati ffe Timo omanyi ebintu bye batuvumye wano What buli omu wavuma aba ayagala kutrendingira ku ggwe naye nze siba waamu because mmanya amasannyalaze gali eno but why my boy omwana wange tayagala na kamera Black Amani omulaba tugenda kipika twagala kuraba amaanyi wagajja tugenda kupika gwaffe gwakupika kusudiya kukola buli kimu ati wuliriza ebigambo nga buli lunaku nga wuliriza ebigambo bino temulina kye musobola kunkola and when it comes to spiritual you cannot stand where I stand. ne oli mu Tanzania lwaki totukiro Allahu akiba nedda babatenda wabeewo ayimusa wadde buno obusawo bwammwe obwekyazanga temusobola you can't. Nze sagala kubeera nga abantu intimidating kubanga nze bwe nnyimirira okusalawo okukola ebisembayo nze sitegeera. Don't play with my boy. Timo ekintu kino Timo teri kuzikiza ebbanga lyemmaze kuno ku app nali nnumizaani oyo omukyala ndi mu myaka gye lwaki muluma tulina okupika azungira mu gateeteeyi manyoko dina kagateeteeyi agakyafwe Furufiga lwesonyiwa abantu ekimala kimala Furufiga tukwegayiridde ekimala kimala Mama Flower wesonyiwa abantu baleke views bo wasiba kana akawala twali kusaidia abamu naye ebintu ebimu bireke gwe Timo wegayirira waati kimala sikuli baluyi wanaagaana n'ebigambo ajja kufuna kyanoonya gwe muleka agira atulumba naye nga tukikooye ekikazi ekyo kikazi gwe tukukooye ate walinze ogira onyigiriza ennyindo ku luno tugenda kupika guno omuzannyo tulina okulwanirako Shira Price tupike teri kuzikiza naye mulabe ekisumbu oyo omukazi mumwa kyakulya omanyi omuntu waali alya ennyo atuuka ekiseera nga takyakkuta nga yawuukuuka kati kyekyo yeyo situation gy'alimu yawuukuuka ate banna yansanze envugo oyo waaza yawuukuuka wallahi omukazi yawuukuuka gwe tajja kubeera ng'olumba buli omu out of the blue tulina okupa ekintu kino situation yokugamba ngusimanya ojja kunyigiza akadutulu muntuuzeeyo mwezi myaka naye we nnaavaayo muganda wange ali mubye Shira oyo kuvuma abaana kuba kati Black Amani gwovuma sikosero ali mubye Black Amani avumye nabagamba balisita nabagamba muteke mu kinene balisita mwana nabagamba oyo omusikazi asaana nze nali nsimye entaana yange nemuwoza mbwate kati olaba bwalumbye Sheira n'omwana we damobike tukuwadde akatebe gwaliko kati ekizibu nti enkwe za kuno balisita yeetaaga petitioni oyo yeetaaga petitioni gavumenti tewagira ebyomukazi byakola nammwe ffenna tugatte amaanyi mwana nze namugamba gwe nja kulemesa gwe media full figure ovuma otya omwana abendi sikosero kati kankubo Shira Price yebaka n'omwana we Shira Price yebaka n'omwana we Shira Price leta evidence nga akuvuma nze yaŋŋambira omwana mbusimanya ndowooza kitaawe olumva nedda bannange temubikkiriza bino Sheira aluwa kati ali mu mbeera ki Sheira ali mu stress oludda olumu lwagunga obadde stress mwana omukazi oyo genda mutoyi nambuzaako naye ekintu kyoyogedde Black Panther yeetaaga petition oyo zakolerako eri ebintu byebyo ebyekisiru bannaye omukazi yeetaaga petitioni ffenna tusinziire omuluma gwe n'ovuma abantu ate n'omala n'obaloopa ate media n'emala n'emuwaana nazo tuvuma tulina okupika guno omuzannyo petition osobola gamba nti omwana webaka ku mwana wo tekisoboka ekyo kibi Sheira aluwa agonga badde afunye stroke balamu yali atunda buveera mwanyambu bikikambi tekeko wano mune balamu yali atunda biveera nabagamba petitioni yokka yesobola okuvugira
petition wa ne Uganda Wulira. chikola nawe Black Panther. Sobola kumwebakako akkiriza nti yadiba yakwana kiri kibangusa kya kamiliyoni ebintu byali mutu abigayagaya mudda kimugambe oyagala nkukakaseko ngende kati mayanja family otegere nti mama kamiliyoni asiba ne wange nengwaiza yazeka ke wange mukwano yogera kigo omanyi omukono watugala kotatu ya kamiliyoni omanyi ebbanga lemaze ne bakamiliyoni ba eke bani bonna mukwano bwe muba munyuma ebibozi byamwe gwe jobless mwemba sirikidde ebbanga ddene mwandekako damages ez'okumpayiriza okunvuma mabwanga bwawunya bwakwaki bwendi mubbi bwe mani kagamba kakakalambala ubera kesiba ku bantu zana magambo aliko mufugu atamanyi amwesa kwanga byamufiire mu ngalo byamutuke wetu tenga yevuga mu dwairo nayogera bimuswaza swaza bala mugo yesi bako bala munamumanya nga tunda soda mu bivulu byaffe uliriza olwo lukazo olukadde olwakuusira lugambe Kankubire liri paza je wano kankubire liri paza je naye. Barista. Nalusanga Dubai nga lulya kubusi nga lwavunda obusolo nga lwakuta Uganda gye bapankiramu fe twagitereza fe twajogera musobola okudda mu kibeera bala mwamwepansa tasobola kumuzina wadde muteekamu olwala lw'ekigere nkikuddemu bala mugwayagala okamate bala musimu kubira saluti nze ni mukama wa bala nze ni mwebuzi wa president mu ayira kendi kunamba nyagendo kebera ayira keyanvu omuntu asinga prime minister owulira na president vice president mu ayira njagala kutegerera gye ndiko mugambe takubaganya ntamatama Bwabiri ko level. Nga prime minister Kuno ku app tekuli bya level ebyo tabituwoleza oba government oba yamanya bala. Not on social media. Anita Mongo bamutaddeyo basobola muteekayo. Exactly. Bino government tebiriiko ebyokutyobola abakazi. Wasinga Ebyokutyobola prime abakazi minister. government teyina kyekimanyiiko Runa fulufiga. byatuusaawo oba asokola beyo mu request Runa bwe baatuuse tumwagala wakula kikirizwanga. N'atambula bw'atyo Ntekisoboka bannange Tamale junior kankubire ne junior je anti kati tuteeseza akakiiko kandeete ne junior. kakiiko tutula akakiiko ffenna buli gwe yali avumye. Tekisoboka kino. Mwemba temusobola nze munteeke ku nnamba emu. Siya. Sina kye mutyako oyo naawe. Okututyobola from buli lunaku. Akitya kiveemu. Ate bannaye mwejjeemu enkwe. ovuma n'abaana abato. N'omwana omutono ogamba omwana muno nti yeebase ku maama we. Tekisoboka. Siya. Oyo simutya. Nze sikutya. Kuntyobola gye wantyobolamu nga nali nkuwolerezaako. I'm not going to stand with I'll never. Eno app. N'akawunti yo tugenda giwaabira. We are going to submit it. Petition ku TikTok. Wani akuwa amaanyi bannanga ani akuwa amaanyi. Agambye asinga prime minister nabanja. Ave yatubuliramu amaanyi okututyobola. Mwaba muwa Ave yatubulire nti minisita gundi yamuwa amateeka oba parliament ye mugamba okujja okutyobola wano abantu. Aveeyo fulufiga twagala otunyonyole. Oveeyo tubulire nti minisita gundi oba President Museveni yakuwa amaanyi okutyobola abakyala kuno ku app. No. It's not going to work like this. Kankubire mu kikwatako yenna je wano bonna balina okujja. Buli omu. Junior. Gwosinga otusiba. Kikola kitya le government ya Uganda mutunyonyole. Batunyonyole. Biri TikTok ateeka okusaininga this petition. Yes. Tugisindikire TikTok. Tugisindikire President Museveni. Yes. Tugisindikire Prime Minister Gwasinga. Tugisindikire Speaker of Parliament. Tugisindikire IGP. Tubakopinge bonna. Nga tubabuuze kintu kimu. Can one person shut the whole country down? Exactly. Yes. If that, why is President Museveni behind full figure? Okunafuya bamama beggwanga. Is this women empowerment or women destroyment? Yagambye Shira Prince yebakano omwana we. N'abaana abato. Pastor Bujingo naye tumuwandiikire. Kino njagala naye Pastor Bujingo mukiwandiikire. Because if we don't write to sort media, tukoze ensobi. Then to boycotting it for the whole week. Week number. Tujimalenga tu petitioninga kuba mukazi oyo nina video ze, nina omusango gwe katwe, namugulako dda omusango 3 years ago. Akimanyi nti wendinye Uganda nja kumutwala mu kkomera. Yanvuma nga simuvumye, yantyobola nga simutyobodde, yanjogerako nga I kept quiet.
naye nze ngamba biri muntu alina obulumi ku full figure tuwandike petition tusindikire President Museveni tuwandikire IGP tuwandikire Pastor Bugingo wa Salt Media ne Pastor Bugingo twogere tukyogere tumubuulire nti you are promoting sectarianism. Tosobola agamba Shira Price yebakala omwana we kibi. You cannot say that. Yakoze ki checho che yangombira twali tetulina kye tukoze nze ngenda kuwandikira President Museveni ngenda kumuwandikira on behalf of diaspora and on behalf of PLO yavuma President Museveni yavuma Fande Sali Musale navuma First Family okero tuyambo chikole bibe mu beje mu nongera Pastor Mondo na omanyi nawe dokusa bintu bana ye mutubulire Pastor Mondo tuyambe Timo bananga tuboycotting the full figure tumukolere petition tukole forum nga fene tugata tukole WhatsApp group nga fene tugata tukole Telegram tukole WhatsApp group fenanga mwetuli Telegram leta abantu abangi abana Uganda batandike bawandike petition egene mpaka mu parliament tujikwase omuntu as minister avunanyizibwa ku baana abato tujikwase ku President Museveni tuwandikire PPS wa president PPS tumubuulire tumuogereko buli lunaku PPS wa president tumuogereko buli lunaku ebbaluwa ejja kutuuka ewa muzeeyi bwemala okutuuka ewa muzeeyi oyo omukazi ajja kubeera answerable but we cannot let this kind of impunity to go ahead of us. There's no child in Uganda. You cannot say you are number 3 ni Prime Minister Musinga. Katika tuandikire Prime Minister Gwasinga. Katuandikire Prime Minister Gwasinga. Agambye asinga Prime Minister Amanyi. Agamba asinga Prime Minister Amanyi katika tugende kwoyo. Asinga atya Prime Minister Amanyi. That is muisamu maso. Balista. Tugenda kuandika petition eno egende wa president buli lunaku bwe tunaavuga omumwa kumala wiki namba mujja kule kinavaayo teri muntu ali above nga mukozi wa government ali above the law. Banange tufulumya akapanda akagamba kapande kike tuba tufulumya eggwanga lyonna tukapa sitting batuwuliriza omulanga guyitewo full figure akolerani government etujjeko abataasoma bannayi. No, we cannot have people who are fighting. This is too much. No, titusobola kutyobola kitiibwa kyaffe bwe tutyo. Abaana baffe bakula. Abantu bakula. Bannange kino kisusse. Omukazi obaliko emizimu obaliko setaani obaliko olubaale titumanyi. Naye omukazi yeetaaga kugenda kuwaabira ebyaddala. This is beyond. Neda katugambe ne president nti poliisi tetuwuliriza. Bwe twogera tetuwuliriza. Yes. Mr. Museveni kati tuze gy'oli. Tuyambe. Maniti no. Waji? Okuyomba. Niwe lw'okola life oyogera ku bintu ebirala. N'okola ku life. Fatiyomba byaffe bya naye tosobola agenda muntu deep nnyo. N'okola life olina gw'ovuma buli lw'okola life. Naye omwana. Akolangako life nga talina gwavuma. Asobola. Tagikolangako. Omwana omuto. Nogamba omwana akinyiziza nange. Yebaka nenyini. Yebaka ku mama we. Yebaka na mwana we. Ekyo kibi. Omwana mbalina sikose really. Bana Uganda. President Museveni. Fufuga walimbye kibi nnyo kiwakoze. Bannange tutandike kati omusinde nze ntandise positingi wanike mumbulire post details. Mona akwe details kuba yasome nnyo. This is too much tukuba omulanga eri president internet fenna TikTok. Ebipande twebuuze full figure. Buli omu ayambala akapande nze ngenda kambala. Ngenda kukambalira womumpe details. Full figure claims she's above the law. She's number 4 in the government. She's not above the law. No, that's what she claims. Tuchiteko mukapande. This person claims she's number 4 in the country. Number nya mugwanga. Ali above the law. Number nya mu government yavuma First Family. Yavuma Sale. Yavuma abantu bonna. Yavuma abantu yatyobola abakyala. Mama baabwe. Yatyobola abakitiibwa ky'abakyala. Mugwanga yonna. Aveye tonde. Aveye tonde. Ona ajja kuvayo yetonde. Yes. Chimala. Fetu tu answering, nze samu answering. Yagamba bu Pastor Mondo toyinza butamu kuba lupira n'atanyampa. Tewaliwulira video ezo. Tuziwulira video ezo.
Mbwe Pastor Ate Mondo gwe bwe bakakuvuga. baba bamunaza na rupiira Nga basi ya motoka. nga baasi. Video gye ziri. Video jezi. Mani. Amaanyi alina mangi. Kati twagala tumanye onalya bavuvu akolera ani ani mubakinga ani amubakinga Timo tukole WhatsApp group. Oza bannange twandibadde twekolamu omulimu omukazi ono. Tukole WhatsApp group kintu kyogamba omwana tazina maama we kinnumye bambi kali kana kato kinnumye seriously. Omulanga tukukuba eri mu bakama be. Yagamba Pastor Mondo muyana abana rupiira alinga basi. Mbunu bayinza okuba orupiira gwe n'otanyamba.